no passionate ku nsonga eziruma abantu bonna nga abantu atenga toswazi kubeera passionate nga tozitegeera toswazi zigonjoola nga tonazitegeera embeera zaabwe zebabeeramu nga tonamanya engeri gye bawangaalamu naye of course nafuna omukisa nti nga bwe ngambi bwe twali awo ku law school nga nsomesa ono omukulu ebiseera ebimu nga tugenda wali ekamooca era intriguinga nnyo. First of all nagendako ku show ebusaabala eyo yali alonkingayo show ya Aida Bikwasi Kyagulanyi entuukayo nendaba abantu bangi nnyo nnyo benali sirabangako kubanga baali bangi nnyo ate nga bava mu bitundu ebyenjawulo by'eggwanga nemubuuza omusajja gwe abantu olina magnet kyesikiriza bano abantu of course yali mwetowaze nnyo agamba nti kino nataki nateraga nti nze ndi wakabi nnyo ateraga nti wamaanyi waki naye ate of course bwe twasigala nga tudiscussinga nemusangamu ekyo kintu kyokuba nti akwatagana nnyo nnyo n'abantu ababulijjo oluusi twali tutambulanga naye nemutundula nayimirira abantu nolaba nga ayogera nono omukyala atunda buto ku street atunda gonja naye waliwo omukyala waliwo lumu yannyonnyola ikonomi y'omuntu atunda buto ono omukyala nambulira akati akadomola agenda kagula sente bweziti agenda kola bwati agenda kola bwati kubanga bw'omuntu ali eri high end tosabitegeera nti ono omukyala akozesa capital ya mutwalo gumu in actual sense n'agenda n'asuubulako butto wa 13 n'asuubulako gonja wa 10 oba kale wa 2 n'ajja n'agulako amanda anoonya kumutwala akoleko 12 akoleko 12 kati economy ate abantu abasinga abantu baffe bali mu economy eyo mu embeera gye batambulira so abantu abo n'enyongero bategeera through him naye n'ekirala oluusi nga tugenda wali ekamooca awo tulina offices zaffe kibola twagiyitanga barracks era ne kati tugiyita barracks kubanga lwaki twagiyitanga barracks buli kawongezi yayinanga yamitinga nga bano abaana nosanga abaana nga bageto bali awo aye bali awo bogera ku revolution z'enjawulo bogera kuba Kwame Nkrumah bogera kuba naye nga bali very well informed naye nga bageto naye nga bali well informed kati ebiseera ebimu nali nzijawo nembalaba of course ne finding your life very very interesting and inspiring kubanga bano abantu bayinza okuba tebalina ate nga ntero kyogerako nti abantu bageto abo bali real okusinga ate bano abasiba amatayi ono omuntu ayinza okusibira ettayi n'akola ki ate nosanga nga kyaliko kyakulaga sikyali okitegeera akulaga kino ate nga ali kintu kirala completely and also naye bano abantu ba ghetto ojja kwesanga bali real nnyo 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 nga kyakulaga kyali baba akwagadde baba takwagadde ajja kubulira ensonga lwaki so I found that very interesting era abantu bageta abo nenyongera bategeera kubanga be bantu baffe abasinga mu ggwanga omuntu okubeera mu ghetto ndowooza sikubeera kamooca naye embeera ze babeeramu abantu baffe abaavu oba olirudda oba oliba bonna abantu abayinza batwala mutulireeri okay okyali wano tulineyo mbadde nagamba honorable council tulina council Louis Rubongoya ono ne secretary general w'ekibiina kya National Unity Platform era ne People Power kakati tugezaako okubyalyamu ku bintu ebyenjawulo byobadde tomanyi oba oliawo byobadde omanyiko ekitundu nga weetaaga okubimanya okuva mu horse's mouth so yensonga lwaki tusazeewo tukwatagane n'omukulu ono bintu bingi nnyo ebibaddewo mu kutegeka People Power mu kutegeka ekigenda mu maaso nga Louis nga secretary general soko onyonyole omulimu gwa secretary general kati nga mu kibiina kya NUP mulimu ki Ssaabawandiisi w'ekibiina abeera chief administrator aba akwasaganya bintu bingi nnyo supervising a secretariat heading a secretariat n'ebirala so departments obeera olina overseeing departments zonna mu kibiina okay now
countries, to be specific in Uganda, we are still in the Stone Age period. We have people that don't have sanitation. We don't have toilets. Exactly. In such a generation, how can a human being be going to a toilet to defecate, be going to a bush to defecate, using a bucket to defecate? It can never be that way. We cannot be Africans who still live like slaves. We've been there before. We've seen our grandparents live. We've seen our parents died of hunger. We've seen our people went without clean water. This kind of nonsense must happen again. We have a dictator right now that kills all people that are on the opposition side. Your ticket to death is because you are on the opposition side. We can no longer allow this to happen in our generation. It is our time. The people where we are right now, there are people who died for this country to be free. And for us to rescue our country, we have to put our bodies on the line. We have to fight for our country, because all countries with freedom, there are people that have sacrificed their lives. And that is upon us. We either stand against the dictator or we lose it all. People power, our power. Our power, people power. People power, our power. Our power, people power. Today we want to say to the United Nations, you cannot be silent when thousands of people are being killed. You cannot only be, your voices as the United Nations cannot only be heard when a bomb goes off in Paris. When thousands of Africans are killed, nothing is said. When thousands of Africans are killed, the United Nations is nowhere to be seen. When a bomb goes off in New York, everywhere on the United Nations is the talk of town. It's the talk of the United Nations. Why is the United Nations silent when Africans are being killed? Why is the United Nations quiet when billions of dollars are being stolen by African governments? We can't allow this to go on, comrades. This is our continent, this is our home, Africa is home, Uganda is home, and we must fight to get rid of these dictators. They are bonus. People power, our power, our power, people power, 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 people power, our power, people power. Our brothers and sisters have been kidnapped back home. They have been killed. Mothers are dying in the hospitals when they are giving birth. Yes. We are tired. We are sick and tired of this regime. Yes. Seven, stop killing innocent souls. Stop kidnapping our brothers and sisters. Yes. Supporting another party is not a crime. Yes. Supporting our president Robert Kyagulanyi is not a crime. Yes. We are free to support what another person, because you've been in power for more than 35 years. Yes. Mothers are dying, kids are dying. Our kids are not going to school for more than 2 years now. There is no functioning railway line in Uganda. There is no clean water in Uganda. We are living like slaves in our own country. We are so tired of you, dictator Museveni. Museveni must go! People power! Our power! People power! Our power! Our power! People power! People power! Our power! Our power! People power! People power! Our power! Museveni must go! Museveni must go! Museveni must go! Museveni must go! Yeah, man. Fellow comrades, this is to remind every one of you that has attended today's rally. This is to remind you that we are using this country as a platform to fight back for the freedom in our home. Yes. Here where we are, people had platforms in Lusaka, Zambia. The Oliver Tambos used to live in Zambia. The Sisurus had their camp in London and Zambia and Lusaka, purposely to fight for freedom of their country. We cannot be comfortable here knowing that our people are dying of hunger. We cannot be comfortable here knowing that our people are being killed by the regime because they have a different political opinion. We cannot be sitting here knowing that our brothers and sisters are no longer going to school because the dictator has made school just for the rich. We cannot allow a system that makes us slaves while we still have the power and energy to fight for a country that was once called the Pearl of Africa. People power, our power, our power, people power, people power, our power, our power, people power, people power, our power, our power, people power, our power, people power, people power, our power. Ngaruwede tuliyambale ngule, tuliyambale ngule, tuliyambale ngule. Olutalo ngaruwede tuliyambale ngule, tulivimba mu Uganda.
People power. Bamama abachala mwenna bali mu comfort zone nga mumanyi bannabwe waka bafanga bazaala bannanga muli omutudde mu tebinkwatako bannanga musitukiremu ani agenda otulwanira bannanga Uganda is a failed country musituke tulwane bannange tuli bamukisa nnyo okubeera part of this revolution mamas musituke mujje I'm so lucky to be part of this revolution. At least I'll tell my kids that I fought. Yes. I tried. Yes. People power. Our power. People yes. Power. Our power. Our power. People power. Yes, ngenda kwogera mu Luganda olulimi buli omu munna Uganda aliyo lwotegeera. Essaawa zino tuli mu buwambe, tuli mu diaspora, batuli e South Africa. Not because we want to be here. It's because twavaayo eri nga tudduse ekibabu. Ekibabu kye twadduka neno kitusanzeeyo nga tufunye omununuzi waffe. N'agenda nga tuyisaamu eddoboozi. N'agenda nga atambuza eddoboozi otugumya yonna gye tuli abali e Zambia, abali e Kenya, abali e Tanzania, naffe abali e South Africa. Nti buli omu w'oli kisobokera ddala okulwanirira eggwanga lyo nga coordinator wa Gauteng wagambye nti Bawota Sisulu, Bamandela baani baalwana nga babeesinga mu nsi ez'enjawulo. Essaawa za leero amagye gaatuvaamu kuba nabo bennyini babakola ki? Babadda. Twagenza okulaba Museveni ng'agenza atiisatiisa abali e Guinea ng'atiisatiisa Jene olw'okuba nti nno dictator omu abadde yeemalidde emyaka mu buyinza egy'obuwanananga egyamwa Museveni nga bamaze amagye gamutadde under house arrest nga gamugyeko obuyinza nga gabaganye otwavolinga n'avaayo atiisetiise nti nno amagye galina okuta president wa Guinea. Tekigenda soboka. Badictator bonna abali mu ECOWAS bagenze batiisatiisa amagye ga Guinea neera baganye okuwanika. Under Kyagulanyi revolution tetwewaayo ne tugamba nti ekiba kibe. Bwe baba baatubba mu kalulu pulezidenti omulonde tumumanyi nti yaani Kyagulanyi Center bamuwa buli kimu kye bagezaako okubanga bamuwa naye yagaana paka ng'agamba nti Museveni ng'ovudde mu ki mu ntebe twagala ntebe yaffe bannaye mulina essuubi akayimba akagamba saba mukama ontere mu kusala n'emirembe nyina essuubi nti mama Uganda olitereera We have to stand together as one. My message to you is just to tell you that we are going to win this battle. There is no dictator, not even a group of dictators who has ever won the power of the people. Yeah, man, bless up. The power is into the people. So we are the people. We are the power. No dictator here. We are the people. We are the power. People power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Museveni must go. Museveni must go. Dictator must fall. Dictator must fall. Islam must fall. Muhoozi must go. Ife tutiisibwa tufuna amasimu agasukka ne 10 edde nga batutiisatiisa mbu oyingira Kampala oyingira Uganda bannange ekigenda okutuukako bwana bakimanya neffe twewaayo okulwanira eddembe lyaffe twewaayo okusitandinga ne pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi bannange totiisibwa Uganda yensi yaffe Uganda z'omwezi ogujja ngenda Kampala ngenda baayo by 10th ngenda banga ndi mu Kampala ekijja kijje. People power. Our power. Our power. People power. People power. Our power. People power. Our power. People power. Our power. We demand for all the political prisoners who are still incarcerated in the prisons. And we demand for our victory. We demand for election victory. We demand for the better medical services in Uganda. We demand for our rights. We demand for our freedom. We're tired of seeing our friends, our relatives being killed by the police and other military services. We demand for the freedom
We are here to deliver our message to the United Nations that Uganda is not free. Uganda is bleeding. Our brothers are being killed back at home. We need our freedom. 7 must go. We need 7 must go. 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 People power. People power. Our power. People power. Our power. Our power. People power. Asebo ne banyabo bana Uganda banange abali bonna we bali aba oli South Africa oli mu diaspora wona oli Uganda njagala okukakasa mbuki kukwatako gwewe nawo oli era togwa musubi togwa mumanyi lwansonga president waffe Kyagulanyi Ssentamu yatugamba nga tutandika nti nno wind up. Okay, president waffe yatugamba nti eno gye tuli mu marathoni kitegeeza tukyagenda maaso era marathon tugenda giwangula. 7 must go. People power. Our power. Our power. People power. Tugende tulabise tugende tuokese. Yeah man. Hello. Comrades, at this point we are going to be handing over the memorandum to the representative of the United Nations here, and after we have handed over the memorandum, we will continue with the brief picket and then we will wind up at exactly 12 o'clock as agreed. Yes? Yes, that's why we are here today. And we shall keep on coming. We are going to keep coming. People power. Our power. Our power. People power. Today, we want to... Policemen are killed. Comrades, we have come here to the United Nations purposely to remind the organization of the ill that is happening in our country, of the evils that are happening in our country. We want to remind the United Nations because we know of the values that the United Nations stands for. We know that we stand for the same values like the United Nations. We know that they stand for sustainable peace. We know that they stand for sustainable security. We know that they stand for sustainable development. We know that they stand for a society that is equal. And we come here to remind them of the murders that are happening in our country. We come to remind them of the killings that are happening in our country, Uganda. We come here to remind them of the bad governance that is happening, the looting of government funds, the kidnaps of silent genocide, the land grabbing that is happening in our country. We want to remind you, sir, as we were here before, to say to you, ever since we came here, nothing has changed. Things have just worsened. Many of our people have been kidnapped. This red beret is a crime in my home. If I could wear it in my home right now, I would be already arrested. We can't demonstrate like this. That the United Nations should stand with us. We come to remind you to stand with us because our country is a war zone. Our country is a place of murder and torture and killings. This memorandum consists of all the ills or the evils that the country is going through, performed by the dictator Museveni and his son, David Muhoozi, who thinks that Uganda is a monarchy. Comrades, we want to hand over this memorandum here in front of everyone, knowing that our grievances and the facts of the ills that are happening in Uganda have been handed over to Mr. Dina, representing the United Nations here in Pretoria, South Africa. People power! Our power! Our power! People power! Hey, you sweat too much! Thank you. Hey, you want to say something? Then we will be able to. Thank you, sir. The only thing that I can say is that I'll take the memorandum and to the relevant department and to the relevant line managers. That's all I can say. Thank you so much. Thank you so much for receiving our memorandum, and we pray that the United Nations will listen to our grievances so we can have a peaceful country. Thank you so much. People power, our power, our power, people power, people power, our power, our power, people power. We are going back there. People power, our power, our power, people power, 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 people power, our power, our power, people power. Let us have a brief talk.
bange mwenna njagala okubeebaza mwenna baganda bange abaze mu piketi eno ey'olwaleero. Tulina okumanya nti ffe nga bannayuganda tulina omulimu omunene nnyo ogw'okununula eggwanga yaffe Uganda. Njagala obategeeza embeera bweyimiridde right now nawa Uganda abasajja bano gye bagitunuza. Baganda bange, this is what is happening right now. Ground Museveni agiyeemu buli kintu kyoyita ekyabambega ne private army gy'alina. The whole country is conquered. Ensi yonna bagyetoolodde okuviira ddala ku muntu owa boda okutuuka ku muntu asuubula China. Buli kintu bakiyingiddemu. Mwalabye wano omusajja abamu ku batandikawo obusuubuzi mu Kampala, Haji Ibrahim Muwanga Kibirige ng'afa. Mwalabye nti Ibrahim Muwanga Kibirige nga yakafa wavuddeyo omukazi wa Jim West n'ajja n'agamba nti be batudde mu bintu bya BMK be babi owuninga. Haji Ibrahim Muwanga Kibirige abasajja bano bamuwabutwa bwe yali nga ali mu ddwaliro ng'akwata ku bisenge agezaako okuddamu okuyimirira Haji. Museveni yagenda Moroto n'agulawo Hotel Africana. Naye mwenna mukuze nga muwulira Africana yaani ya BMK. Olwaleero wetwogera abasajja aba hoteli z'omusajja baazitutte. BMK takyalina kantu. Abasajja bonna abaali basuubula mu kibuga Kampala wakati babayingiramu ku mpaka ne bagamba you either with us or you lose everything. BMK yasooka n'agaana okujoyininga kwagalana kubanga kwagalana gurupu gye mulaba gurupu ejja y'abasajja abaganda abasuubuzi. Museveni gy'akozesa okutwala buli akali mu Kampala. Ensonga lwaki Drake asobola okugamba nti alina ebizimbe 12 mu Kampala alinako 2 ebibye. Reason being ti bano abasajja abaatuyingiramu batwale buli kintu. Kati ekigendererwa kye right now ekigendererwa baagala Central Region. Kubanga Central Region ye Kampala ye Wakiso awo wonna baagala wonna wabenga abantu bavunnama buvunnami nga basaba kyakulya. Muntegera baganda bange. So at this present moment tulina obuzibu bunene nnyo ffe nga bannayuganda abali ku ggwanga kubanga saawa eno Museveni yataddemu amaanyi n'asindika ambasado wa wano n'asindika commission eya wano. Kye bali mu kukola kino njagala mukitegere baganda bange. Mulabye nga balangirira bagenda kujja yonna gye mubeera nga bagamba nti baagala bawaki passport ne ID. Ekigendererwa kino njagala mubenga mukimanyi kuba wano tuli ku ggwanga. Ekigendererwa kino abasajja bano baagala bagambe nti ono yaani bagambe nti ono Frank Ganyana. Olwo baze mu kitundu mooli nga bajja nga bakujjako ebikwogerako. Wamala okujjako ebikwogerako, one they want to know is he a citizen or not. Njagala mumpulirize. Wamala okumanya ki kyoli nga bagamba ava mu famire ki yaani ayina ki. Mumpuliriza. Kati etteeka lye bayisiza erya dual citizenship akakodyo kaakano bagamba oba oli ku ggwanga ng'oli citizen tokyakkirizibwa yadde oggula ettaka ki Uganda. Kati Museveni ali mu kunoonya agamba wano ku ground abantu mbasirisiza ye bw'alowooza naye ng'ate tewasirise abantu lwakuba basirise ne omulimu gutambula kuki ku ground. Museveni agamba eno diaspora ngikoze nti buli lwalengera abantu abangi bwe bati nga bwe muli wano agamba abo mbasirisiza nti wano gamba batwaleko buli ke bakoze kuki ku ground naye nka batutteko nti nino sooka obbamanya eyo gye bali kangende mbaweerayo ID ne passport. Bwe namala okumanya nti ono ye Frank Ganyana nja kumanya nti yagula ettaka ewa Kiso. Muntegere baganda bange kye mbawulira. Kakati ekigendererwa ekiriwo kino kwe kututwalako buli ako ke tukoze ku ggwanga ewaffe batuggyeko under the disguise okufuwa ID ne passport batufuulire ddala emomboze nga tokyadda wammwe n'ebiriyo baabitwala oli ku ggwanga omanya ekigenda okuddako ogenda kutuuka ogambe naye kati ne Uganda sikyali mutuuse na buli kye nnina baakitwala nkyambyagaza ki. Olwo ensi yo obenga ogivuddemu ng'ofuukidde ddala kye tuyita efuulu sirevu ng'oli fuulu sirevu nga webakuza wokola ki olaga. Bannange tulwane baganda bange mbeegalidde mujje tulwanise nakyemaliro tetwetaaga kubeera miliyoni 1000 tetwetaagisa kubeera miliyoni meka naye buli lwobanga okkiririza mu kukyusa eggwanga Uganda ligenda kukyuka. Wano mulaba we tuba tulwanira. Mwenyigire mu bintu byonna ebyokukyusa eggwanga. Mwenyigire mu bintu byonna ebyokulwanira eggwanga Uganda kubanga abasajja ensi bagitwala. Abasajja bali batono bwe bati bakutte emmundu bw'oganda nga bakutta bwe batema ab'ebijambiya bwe bakola ekintu kyonna. Ekigendererwa kutusaanyawo tube nga tuli completely nothing. Baganda bange mbeegayiride yonna gye muli mbeegayiride yonna gye mutambulira mujje tulwanirire eggwanga Uganda abasajja ensi bagitutwalako.
abaana bali makomera bavunda tebalina kye bakola baseruufu mu bana babawangula nga bakansala bitundu byabwe bali makomera tewakyali kyakwogera gwali kugwa ng'olina omukisa munene nnyo nnyo keera ku makya n'olwanira ensi yo baganda bagajagala obajukizayo ekintu kino wano mu Johannesburg tulina ekintu kye twatandise gwavudde Mafikeng avudde Clarkston avudde Veruko avudde Bloemfontein avudde Durban njagala mu kitandike kikino era ng'ekintu kino twakikopa ku musajja bamuyitanga Frank Buchanan omusajja oyo be batandika Oxford Group naye Oxford University zemulaba abasajja bano bakira ku makyetwaga naye ensi tugikyusizza tutya kubanga buli kawungezi twesanga mabaala abasajja bano bakola bwe bati bakyusa meeting z'ebbaala ne zifuuka eza politics nga basigala banywa naye ng'emboozi ki Politics. njagala kino ekintu njagala mukiwulize baganda bange mwenna mubeera mu meeting ze mubeeramu abasajja bali mu tutwala final stage batwala mu ntaana ensi bagitwala mukimanyi nti okuvira ddala ku airport oba tewaliwo kyaffe olugabo ku airport buli kintu kyoyitamu kiba kya Museveni woteeri ennungi gyolaba ya Museveni airport yakuteesa buli kintu kyolaba kyaki bazimbyeyo yonna mu zi Action Falls hotel zonna zaabwe za $7 munansoli gisula muddi njagala bamalirayo enteekateeka gye tulina wano mu Johannesburg twakitegedde nti abantu tetuyinza bajjako life yammwe gye mukola ki naye njagala tukyuse ebigambo byetoogera nga tutuuse ku puulu njagala tukyuse ebigambo byetoogera nga tukyuse we tunyweramu njagala tukyuse ebigambo bye tunyumya nga tuli ku birthday party nze obulamu obwange ekintu ekiyitibwa party naggalawo completely meeting zembeeramu n'abantu tuba tulina okwogera ku ngeri ki gye tukyusaamu eggwanga lyaffe kubanga kyekyobugagga kyokka kye tulina banaye tumiitinge oba oyise bantu kabaga oba oyise bantu ku birthday oba wafiiriddwa naye emboozi enyumizibwa mu kifo ekyo mboozi ki baganda bange twogere ku nsi yaffe twetabe mu mikolo egikyusa ensi yaffe tuteme empenda ezikyusa eggwanga Uganda kubanga tewali wagenda kitukolera bano mubala batubawadde memorandum okuva mu 1945 an organization with United Nations since 1945 naye olina okwebuuza abantu abadde tebattibwa e Rwanda abantu bafa bameka eggine mulabe biriyo basankara babatta balumumba babatta e Congo okutta Patrice Lumumba president yaliko Mobutu Sese Seko bamuwa bribe ya mitwalo gya dola 2 n'eki Lumumba bamutta bamusibye emiguwa bwe bati who was the darling of the African continent kati njagala tunye Kyagulanyi nga bolaba Kyagulanyi bwati bwali ne Lumumba bwe yali nga Lumumba ayogera maki mazima gokka na kukyusa Congo na kati saawa eno Congo abazungu kolo dibeera bwezi Museveni n'ayera Sale n'ayera Jovia Sale n'ayera embaawo bali awo bazanya buzanyi batwala buli kyaki nenga UN ekola ki much as yadde nga tujja abantu bano tubawa zino zonna memorandum naye omugugu kusigala kuli kuki kufeffe nyini fe tulina okulwalira ensi yaffe Kyagulanyi talina kyagenda kukola okujjako nga ffe kennyini tumuyimiridde ki Kyagulanyi yasalawo n'ateekawo omubiri gwe ku front line naye gwe weebuuze gwe wateekawo ki ensi yaffe tegenda kukyuka baganda bange trust me wabula kwe awo wofubutuse Clarkston kuwovudde Durban wovudde making sure inawo abantu nga munyumya ku mboozi yemu secondly tusale ku mikwano egitaliko kukyusa ggwanga you lose nothing omuntu yenna nga tafa ku Uganda baganda bange musale ku mikwano tubeere n'emikwano nga gyakukyusa ggwanga tubeere nga tumiitinga nakatuga kakati olwaleero Durban ne Jobaga ne Clarkston tugenda ku miitinga e Marisburg mutegeka kintu kyamanyonyola tusobola ku miitinga tugaa tugenda kwokya nyama nga bwe tunywamu naye ng'omulaba tuli mu kwogera ku ki nga bwe tuteme empenda tukoze tutya okwenunula kubanga abasajja ensi bagitutte abasajja ensi bagitutte mulaba tuli mu lockdown bannayuganda mulaba loko gye balimu ne famire z'abasalimu Sale baziri mu kuwasa embaga muziraba mwabalabye baganda ba Museveni batota nga bawaka miliyoni Range Rover babadde mu bbala nga bo bali mu kukola ki naye nga abantu abala bali mu lockdown bali mayumba babasibiddeyo dda mutegera baganda bange kati bano abasajja ekyo kye batufuula ate ensonga lwaki tuli bwe tuti nti tukkiriza dictator tasobola kubaawo nga mwe baafuga temukkiriza our problem nti ffe tukkiriza naye goyinza okuŋŋa nti ffe tuli bagezi
bana njagala tubere basajja bagundi mwe tululi efe n'agaba tuli wano fe abasajja abagezi ne tukkiriza abasajja abalaalo abatini bwe bati ne batwalako ensi yaffe ne batwala ebyabugagga bye tulina fe abasajja abalina ne oyiro fe tulina okuba wano nga tulina zi companies ezitransporting amafuta mu nsi yaffe tulina okuba nga tuli na companies ezikola enguudo tulina okuba nga tuli ku ground nga tuli basajja abasuubuzi Uganda yemu ku nsi ezisingamu abasuubuzi ku planet Earth mwena mukimanyi naye tunulya ensi yaffe bweri tutulya ensi yaffe bwefaanana tuleme okubeera comfortable ku ggwanga baganda bange temubeera comfortable tobeera comfortable bw'obanga g'olidde Uganda wali atalidde bw'obanga g'onywedde Uganda wali atanywedde baganda bange abantu baffe enjala ekiri eyo mu north bassa abaana basibye abaana bemutalabako na ku TV baganda bange njagala muddeyo nga mukitegedde nti olwaleero tulina obudde butono nnyo kubanga buli otuwa Museveni obudde yeeyongera okwenyweza. Secondly, there is no monopoly about the struggle strategy. There is no monopoly over liberation strategy. Ekyo kyonna gwe kyowulira ng'osobola okukikola teweebuuza buli kintu kyonna kyolaba ng'osobola okikatogola ki teweebuuza baganda bange mujje tulwanire eggwanga lyaffe. Nze Uganda ngirowoozaako okuva ku makya paka kiro paka ku makya kubanga mbeera wano neŋŋaana ye bano abasajja omusajja oyo Mandela nze inspiring nnyo omusajja oyo yali looya ngayomu ku balooya abaddugavu bokka wano mu Johannesburg naye looya oyo yasalawo n'agaana yinza obwalooya bunyamba kiyadde abantu bansasula kanwanirire eki kanwanirire eggwanga lyange baganda bange muddeyo bulungi mwebale kujja mukama abatambuze bulungi tulwanire eggwanga lyaffe. People power, our power, our power, people power, people power, our power, our power, people power. Ngaluwedde tuliyambale ngule tuliyambale ngule olutalo ngaluwedde tuliyambale ngule. Eno kundi Josembe badde okwata video badde ku live badde okwata video bana eno yange Zembagambe tugodera president waffe gwagenda bawa drink banywe bano People power, our power, people power, people power, our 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 power, our power, people power, people power.
Comrades, we have come here today to remind the United Nations of the dangerous actions that are happening in our country, of the looting of government funds, of the kidnap of innocent people, of the imprisonment of our innocent people, of the killing of our fathers and grandfathers, of the killing of our brothers and sisters, of the many kids in our homes that are no longer going to school. We are here to remind the United Nations that Uganda is at war. We are here to remind the United Nations that there is no more human rights in Uganda. We are here to remind the United Nations that our country has been stolen away by political hyenas. We are here to say to the United Nations that Uganda deserves peace. We are here to say to the United Nations that Uganda needs freedom. We can no longer be slaves in our own country. People power, our power, people power, people power, our power, people power, people power, our power, people power, our power, people power. NUP everywhere, everywhere. NUP, NUP everywhere, everywhere. NUP. We have had a dictator for 44 years. We've had a dictator that has been killing people for 50 years. Since he was in the bush, he has been killing people. We have had enough of innocent souls getting killed. We have had enough of our people losing their own land. We have had enough of our people losing their hard-earned businesses. We have had enough of a government that does not function. We have had enough of a healthcare system that does not work for the ordinary person. We have had enough of an education system that does not help the poor. We have had enough of a country where people die of hunger, while government officials go with billions of shillings, while government officials continue giving away free money to those that support the evil system. We've had enough, comrades, and today we want to remind the United Nations that this should never happen again in our lifetime. This should never happen again in our own country. Uganda is our home. We are in the diaspora. We are not meant to be here. We are meant to be in our own country. We have got a group of dictators. We have a group of mismanagers who are running our country as their own homes, doing as they please, massacring our people, executing innocent political opposition, and executing lots of our fellow comrades. People power, our power, our power, people power, people power, our power, our power, people power. Enough is enough. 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 Museveni must fall. Museveni must fall. Museveni must fall. Museveni must fall. The dictator must fall. The dictator must fall. The dictator must fall. Museveni must fall. Museveni must fall. Museveni must fall. The dictator must fall. Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. The dictator must go. The dictator must go. Museveni must go. Museveni must go. Museveni must go. Museveni must fall. Museveni must fall. Museveni must go. Tuliambale ngule. Tuliambale ngule. Tuliambale ngule. Olutalo ngaluwedde. Tuliambale ngule. Tulivimba mu Uganda. Tuliambale ngule. Tuliambale ngule. Tuliambale ngule. Olutalo ngaluwedde. Tuliambale ngule. Tulivimba mu Uganda. People power. Our power. People power. Our power. People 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 power. Our power. Our power. Everywhere. NUP. Our power. People power. Yes, comrades, we are here at the United Nations today to remind this organization of the massacres that are happening in our home, to remind the United Nations of the evil that is happening in our country.
The United Nations was formed after the Second World War. The intention of this organization was to bring sustainable peace to the continent, to bring sustainable peace to the world. Many of those European countries after the Second World War, they all went into an industrial revolution, and all these countries have grown in leaps and bounds. Many of our African countries, to be specific in Uganda, we are still in the Stone Age period. We have people that don't have sanitation, we don't have toilets. In such a generation, how can a human being be going to a toilet to defecate, be going to a bush to defecate, using a bucket to defecate? It can never be that way. We cannot be Africans who still live like slaves. We've been there before. We've seen our grandparents live. We've seen our parents died of hunger. We've seen our people went without clean water. This kind of nonsense must happen again. We have a dictator right now that kills all people that are on the opposition side. Your ticket to death is because you are on the opposition side. We can no longer allow this to happen in our generation. It is our time. The people where we are right now, there are people who died for this country to be free. And for us to rescue our country, we have to put our bodies on the line. We have to fight for our country, because all countries with freedom, there are people that have sacrificed their lives. And that is upon us. We either stand against the dictator or we lose it all. People power, our power. Our power, people power. People power, our power. Our power, people power. Today we want to say to the United Nations, you cannot be silent when thousands of people are being killed. You cannot only be Your voices at the United Nations cannot only be heard when a bomb goes off in Paris. When thousands of Africans are killed, nothing is said. When thousands of Africans are killed, the United Nations is nowhere to be seen. When a bomb goes off in New York, everywhere on the United Nations is the talk of town. It's the talk of the United Nations. Why is the United Nations silent when Africans are being killed? Why is the United Nations quiet when billions of dollars are being stolen by African governments? We can't allow this to go on, comrades. This is our continent, this is our home, Africa is home, Uganda is home, and we must fight to get rid of these dictators. They are upon us. People power, our power. Our power, people power. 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 People power, our power. People power. Our brothers and sisters have been kidnapped back home. They have been killed. Mothers are dying in the hospitals when they are giving birth. Yes. We are sick and tired of this regime. Yes. Seven, stop killing innocent souls. Stop kidnapping our brothers and sisters. Yes. Supporting another party is not a crime. Yes. Supporting our president Robert Chagulanyi is not a crime. Yes. We are free to support another person because you've been in power for more than 35 years. Yes. Mothers are dying, kids are dying. Our kids are not going to school for more than 2 years now. There is no functioning railway line in Uganda. There is no clean water in Uganda. We are living like slaves in our own country. We are sick and tired of you, dictator Museveni. Museveni must go! People power! Our power! People power! Our power! Our power! People power! People power! Our power! Our power! People power! People power! Our power! Museveni must go! Museveni must go! Museveni must go! Museveni must go! Yeah, man. Fellow comrades, this is to remind every one of you that has attended today's rally. This is to remind you that we are using this country as a platform to fight back for the freedom in our home. Yes. Here where we are, people had platforms in Lusaka, Zambia. The Oliver Tambos used to live in Zambia. The Sisurus had their camp in London and Zambia and Lusaka, purposely to fight for freedom of their country. We cannot be comfortable here knowing that our people are dying of hunger. We cannot be comfortable here knowing that our people are being killed by the regime because they have a different political opinion. We cannot be sitting here knowing that our brothers and sisters are no longer going to school because the dictator has made school just for the rich. We cannot allow a system that makes us slaves while we still have the power and energy to fight for a country that was once called the Pearl of Africa. Yeah. People power, our power, our power, people power, people power, our power, our power, people power, people power, our power, our power, people power, our power, people power, people power, our power. Ngaruwede tuliyambale ngule
tuliyambale ngule, tuliyambale ngule, olutalo nga luwedde, tuliyambale ngule, tulivimba mu Uganda People power! Our power! People power! Bamama abachala mwenna bali mu comfort zone nga mumanyi bannabwe waka bafanga bazaala bannanga muli omutudde mu tebinkwatako bannanga musitukiremu ani agenda otulwanira bannanga Uganda is a failed country musituke tulwane bannange tuli bamukisa nnyo okubeera part of this revolution mamas musituke mujje I'm so lucky to be part of this revolution. At least I'll tell my kids that I fought. Yes. I tried. Yes. People power. Our power. People yes. Power. Our power. Our power. People power. Yes, ngenda kwogera mu Luganda olulimi buli omu munna Uganda aliyo lwotegeera. Essaawa zino tuli mu buwambe, tuli mu diaspora, batuli in South Africa. Not because we want to be here. It's because twavaayo eri nga tudduse ekibabu. Ekibabu kye twadduka neno kitusanzeeyo nga tufunye omununuzi waffe. N'agenda nga tuyisaamu eddoboozi. N'agenda nga atambuza eddoboozi otugumya yonna gye tuli abali e Zambia, abali e Kenya, abali e Tanzania, naffe abali e South Africa. Nti buli omu w'oli kisobokera ddala okulwanirira eggwanga lyo nga coordinator wa Gauteng wagambye nti Bawota Sisulu, Bamandela baani baalwana nga babeesinga mu nsi ez'enjawulo. Essaawa za leero amagye gaatuvaamu kuba nabo bennyini babakola ki babadda. Twagenza okulaba Museveni ng'agenza atiisatiisa abali e Guinea ng'atiisatiisa Jeno olw'okuba nti nno dictator omu abadde yeemalidde emyaka mu buyinza egy'obuwanana ng'egyamwami Museveni nga bamaze amagye gamutadde under house arrest nga gamugyeko obuyinza nga gabaganye otwavolinga n'avaayo atiisetiise nti nno amagye galina okuta pulezidenti wa Guinea. Tekigenda soboka. Badictator bonna abali mu ECOWAS bagenze batiisatiisa amagye ga Guinea neera baganye okuwanika. Under Kyagulanyi revolution tetwewaayo netugamba nti ekiba kibe bwe baba baatubba mu kalulu pulezidenti omulonde tumumanyi nti yaani Kyagulanyi Center bamuwa buli kimu kye bagezaako okubanga bamuwa naye yagaana paka ng'agamba nti Museveni ng'ovudde mu ki mu ntebe twagala ntebe yaffe bannaye mulina essuubi wakayimba akagamba nsaba Mukama ontere mu kusala n'emirembe nyina essuubi nti mama Uganda olitereera. People power. Everywhere. We have to stand together as one. My message to you is just to tell you that we are going to win this battle. There is no dictator, not even a group of dictators who has ever won the power of the people. Yeah, man. Bless up. The power is into the people. So we are the people. We are the power. No dictator here. We are the people. We are the power. People power. Our power. People power. NUP. Everywhere. NUP. Museveni must go. Museveni must go. Dictator must fall. Dictator must fall. Islam must fall. Muhoozi must go. Ife tutiisibwa tufuna amasimu agatuuka ne 10 edde nga batutiisatiisa mbu oyingira Kampala oyingira Uganda bannange ekigenda okutuukako gwana bakimanya neffe twewaayo okulwanira eddembe lyaffe twewaayo okusitandinga ne pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi bannange totiisibwa Uganda yensi yaffe wandegeera z'omwezi ogujja ngenda Kampala ngenda mbaayo by 10th ngenda banga ndi mu Kampala ekijja kijje. People power. Our power. Our power. People power. People power. Our power. People power. Our power. People power. Our power. We demand for all the political prisoners who are still incarcerated in the prisons. And we demand for our victory. We demand for election victory.
We demand for the better medical services in Uganda. We demand for our rights. We demand for our freedom. We're tired of seeing our friends, our relatives being killed by the police and other military services. We demand for the freedom. We are here to deliver our message to the United Nations that Uganda is not free. Uganda is bleeding. Our brothers are being killed back at home. We need our freedom. 7 must go. We need 7 must go. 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 People power. Our power. People power. Our power. People power. Our power. Our power. People power. Asebo ne banyabo bana Uganda banange abali bonna we bali aba oli South Africa oli mu diaspora na oli Uganda njagala kukakasa mbuchi kukwatako gwewe nawo oli era togwa musubi togwa mumanyi lwansonga president waffe Kyagulanyi Ssentamu yatugamba nga tutandika nti nno wind up okay president waffe yatugamba nti eno gye tuli mu marathon kitegeeza tukyagenda maaso era marathon tugenda giwangula. 7 must go. People power. Our power. Our power. People power. Tugende tulabise tugende twokese. Yeah man. Hello. Comrades, at this point, we are going to be handing over the memorandum to the representative of the United Nations here. And after we have handed over the memorandum, we will continue with the brief picket and then we will wind up at exactly 12 o'clock as agreed. Yes? Yes, that's why we are here today. And we shall keep on coming. We are going to keep coming until they answer us. People power! Our power! Our power! People power! Today, we want to... Policemen are killed. Comrades, we have come here to the United Nations purposely to remind the organization of the ill that is happening in our country, of the evils that are happening in our country. We want to remind the United Nations because we know of the values that the United Nations stands for. We know that we stand for the same values like the United Nations. We know that they stand for sustainable peace. We know that they stand for sustainable security. We know that they stand for sustainable development. We know that they stand for a society that is equal. And we come here to remind them of the murders that are happening in our country. We come to remind them of the killings that are happening in our country, Uganda. We come here to remind them of the bad governance that is happening, the looting of government funds, the kidnaps of silent genocide, the land grabbing that is happening in our country. We want to remind you, sir, as we were here before, to say to you, ever since we came here, nothing has changed. Things have just worsened. Many of our people have been kidnapped. This red beret is a crime in my home. If I could wear it in my home right now, I would be already arrested. We can't come demonstrate here to say like to you this. that the United Nations should stand with us. We come to remind you to stand with us because our country is a war zone. Our country is a place of murder and torture and killings. This memorandum consists of all the ills or the evils that the country is going through, performed by the dictator Museveni and his son, David Muhoozi, who thinks that Uganda is a monarchy. Comrades, we want to hand over this memorandum here in front of everyone, knowing that our grievances and the facts of the ills that are happening in Uganda have been handed over to Mr. Dina, representing the United Nations here in Pretoria, South Africa. People power! Our power! Our power! People power! Hey, you sweat too much. Thank you. Hey, you. You want to say something? Then we will be able to. Thank you, sir. The only thing that I can say is that I'll take the memorandum and to the relevant department and to the relevant line managers. That's all I can say. Thank you so much. Thank you so much for receiving our memorandum, and we pray that the United Nations will listen to our grievances so we can have a peaceful country. Thank you so much. People power! Our power! Our power! People power! People power! Our power! Our power! People power! We are going back there. People power! Our power! Our power! People power! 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 People power!
Our power. People power. Let us have a brief talk. Baganda bange mwenna njagala okubeebaza mwenna baganda bange abaze mu piketi eno ey'olwaleero. Tulina okumanya nti ffe nga bannayuganda tulina omulimu munene nnyo ogw'okununula eggwanga yaffe Uganda. Njagala okubategeeza embeera bweyimiridde right now nawa Uganda abasajja bano gye bagitunuzza. Baganda bange, this is what is happening right now. Ground Museveni agiyeemu buli kintu kyoyita ekyabambega ne private army gy'alina. The whole country is conquered. Ensi yonna bagyetoolodde okuviira ddala ku muntu owa boda okutuuka ku muntu asuubula e China. Buli kintu bakiyingiddemu. Mwalabye wano omusajja abamu ku batandikawo obusuubuzi mu Kampala, Haji Ibrahim Muwanga Kibirige ng'afa. Mwalabye nti Ibrahim Muwanga Kibirige nga yaakafa. Wavuddeyo mukazi wa Jim West najja n'agamba nti be batudde mu bintu bya BMK be babi owninga. Haji Ibrahim Muwanga Kibirige abasajja bano bamuwa butwa. Bwe yali nga ali mu ddwaliro ng'akwata ku bisenge agezaako okuddamu okuyimirira Haji, Museveni yagenda Moroto n'agulawo Hotel Africana. Naye mwenna mukuze nga muwulira Africana yaani ya BMK. Olwaleero bwe twogera abasajja aba hoteli z'omusajja baazitutte. BMK takyalina kantu. Abasajja bonna abaali basuubula mu kibuga Kampala wakati babayingiramu ku mpaka ne bagamba you either with us or you lose everything. BMK yasooka n'agaana okujoyininga kwagalana kubanga kwagalana gurupu gye mulaba. Gurupu y'abasajja abaganda abasuubuzi Museveni gy'akozesa okutwala buli akali mu ki mu Kampala. Ensonga lwaki Drake asobola okugamba nti alina ebizimbe 12 mu Kampala alinako 2 ki ebibye. Reason being tibana abasajja baatuyingiramu batwale buli kintu. Kati ekigendererwa kye ki right now ekigendererwa baagala Central Region. Kubanga Central Region ye Kampala ye Wakiso awo wonna baagala awo wonna wabenga abantu bavunnama buvunnami nga basaba kyakulya. Muntegera baganda bange. So at this present moment tulina obuzibu bunene nnyo ffe nga bannayuganda abali ku ggwanga kubanga saawa eno Museveni yataddemu amaanyi n'asindika ambassador wa wano n'asindika high commission eya wano. Kye bali mu kukola kino njagala mukitegere baganda bange. Mulabye nga balangirira bagenda kujja yonna gye mubeera nga bagamba nti baagala bawaki passport ne ID. Ekigendererwa kino njagala mubenga mukimanyi kuba wano tuli ku ggwanga. Ekigendererwa kino abasajja bano baagala bagambe nti ono yaani bagambe nti ono Frank Ganyana. Olwo baze mu kitundu mwoli nga bajja nga bakujjako ebikwogerako. Wamala okujjako ebikwogerako, one they want to know is he a citizen or not. Njagala mumpulirize. Wamala okumanya kikyoli nga bagamba ava mu famire ki yaani ayina ki. Mumpuliriza. Kati etteeka lye bayisize erya dual citizenship akakodyo kaakano bagamba oba oli ku ggwanga ng'oli citizen tokyakirizibwa yadde oggula ettaka ki Uganda. Kati Museveni ali mu kunoonya agamba wano ku ground abantu mbasirisiza ye bw'alowooza naye ng'ate tewasirise abantu lwakuba basirise ne omulimu gutambula ku ki ku ground. Museveni agamba eno diaspora ngikoze nti buli lwalengera abantu abangi bwe bati nga bwe muli wano agamba abo mbasirisiza nti wano gamba twaleko buli ke bakoze ku ki ku ground naye nka batutteko nti nino sooka obbamanya eyo gye bali kangende mbaweerayo ID ne ki ne passport. Bwe namala okumanya nti ono ye Frank Ganyana nja kumanya nti yagula ettaka Wakiso. Muntegere baganda bange kye mbawulira. Kakati ekigendererwa ekiriwo kino kwe kututwalako buli ako ke tukoze ku ggwanga ewaffe batuggyeko under the disguise okutuwa ID ne passport batufuulire ddala emomboze nga tokyadda wammwe n'ebiriyo babitwala oli ku ggwanga omanye ekigenda okuddako ogenda kutuuka ogambe naye kati ne Uganda sikyali mutuuse na buli kyennina bakitwala nkyambyagazaaki. Olwo ensi yo obenga ogivuddemu ng'ofuukidde ddala kye tuyita efuulu sirevu ng'oli fuulu sirevu nga bwe bakuzawo okola ki olaga. Bannange tulwane baganda bange mbeegalidde mujje tulwanise nakyemaliro tetwetaaga kubeera miliyoni 1000 tetwetaagisa kubeera miliyoni meka naye buli lwobanga okkiririza mu kukyusa eggwanga Uganda ligenda kukyuka. Wano mulaba we tuli we tuba tulwanira mwenyigire mu bintu byonna ebyokukyusa eggwanga.
mwenyigire mu bintu byonna ebyokulwanira eggwanga Uganda kubanga abasajja ensi bagitwala abasajja bali batono bwe bati bakutte mumbi Buganda nga bakutta bwe batema ab'ebijambiya bwe bakola ekintu kyonna ekigendererwa kutusaanyawo tube nga tuli completely nothing. Baganda bange mbeegayiride yonna gye muli mbeegayiride yonna gye mutambulira mujje tulwanirire eggwanga Uganda abasajja ensi bagitutwalako. Abaana bali makomera bavunda tebalina kye bakola baserufu bamubala bawangula nga bakansala bitundu byabo bali makomera tewakyali kyakwogera gwali ku ggwanga oyina omukisa munene nnyo kera kumakya n'olwanira ensi yo. Baganda bange njagala obajukizayo ekintu kino wano mu Johannesburg tulina ekintu kye twatandise gwavudde Mafikeng avudde Clarkston avudde Veruko avudde Bloemfontein avudde Durban njagala mukitandike kikino. Era ng'ekintu kino twakikopa ku musajja bamuyitanga Frank Buchanan. Omusajja oyo be batandika Oxford Group naye Oxford University zemulaba. Abasajja bano bakira ku makya bagana ensi tugikyusiza tutya kubanga buli kawungeezi twesanga mabaala. Abasajja bano bakola bwe bati bakyusa meeting z'ebbaala ne zifuuka eza politics nga basigala banywa naye ng'emboozi ki politics. Njagala kino ekintu njagala mukiwulize baganda bange mwenna mubeera mu meeting ze mubeeramu. Abasajja bali mu tutwala final stage batwala mu ntaana ensi bagitwala. Mukimanyi nti okuviira ddala ku airport oba tewaliwo kyaffe. Olugabo ku airport buli kintu kyoyitamu kiba kya Museveni. Woteri ennungi gy'olaba ya Museveni, airport yakuteesa, buli kintu ky'olaba kyaki. Bazimbye eyo yonna mu zi Action Falls hoteli zonna zaabwe za $700. Munansoli gisula muddi. Njagala bamalirayo enteekateeka gye tulina wano mu Johannesburg. Twakitegedde nti abantu tetuyinza bajjako life yammwe gye mukola ki naye njagala tukyuse ebigambo byetoogera nga tutuuse ku puulu. Njagala tukyuse ebigambo byetoogera nga tukyuse we tunyweramu. Njagala tukyuse ebigambo bye tunyumya nga tuli ku birthday party. Nze obulamu obwange ekintu ekiyitibwa party naggalawo completely. Meeting zembeeramu n'abantu tuba tulina okwogera ku ngeri ki gye tukyusaamu eggwanga lyaffe kubanga kyekyobukkakka kyokka kye tulina. Banaye tu meeting oba oyise bantu kabaga oba oyise bantu ku birthday oba wafiiriddwa naye emboozi enyumizibwa mu kifo ekyo mboozi ki. Baganda bange twogere ku nsi yaffe twetabe mu mikolo egikyusa ensi yaffe tuteme empenda ezikyusa eggwanga Uganda kubanga tewali wagenda kitukolera. Bano mubala batubawadde memorandum okuva mu 1945 an organization with the United Nations since 1945. Naye olina okwebuuza abantu abadde tebattibwa e Rwanda abantu bafa bameka. Egine mulabe biriyo Basankara babatta Balumumba babatta e Congo okutta Patrice Lumumba president yaliko Mobutu Sese Seko bamuwa bribe ya $2 n'eki. Lumumba bamutta bamusibye emiguwa bwe bati. Who was the darling of the African continent? Kati njagala tunye Kyagulanyi nga bolaba Kyagulanyi bwati bwali ne Lumumba bwe yali. Lumumba ayogera maki mazima gokana kukyusa Congo na kati sawa eno Congo abazungu kolo dibeera bwezi Museveni naayera Sale naayera Jovia Sale naayera embaawo bali awo bazanya buzanyi batwala buli kyaki nenga UN ekola ki much as yadde nga tujja abantu bano tubawa zino zonna memorandum naye omugugu kusigala kuli kuki kufeffe nyini tulina okulwalira ensi yaffe. Kyagulanyi talina kyagenda kukola okujjako nga feke nyini tumuyimiridde ki Kyagulanyi yasalawo n'ateekawo omubiri gwe ku front line naye gwe weebuuze gwe wateekawo ki. Ensi yaffe tegenda kukyuka baganda bange trust me. Kwabula kwe awo wofuutuse Clarkston woovudde e Durban woovudde making sure oyinawo abantu nga munyumya ku mboozi y'emu. Secondly tusale ku mikwano egitaliko kukyusa ggwanga. You lose nothing. Omuntu yenna nga tafa ku Uganda baganda bange musale ku mikwano. Tubeere n'emikwano nga gya kukyusa ggwanga. Tubeere nga tumiitinga nakatuga kakati olwaleero Durban ne Jobaga ne Clarkston tugenda kumiiti ne Marisburg. Mutaka kijja manyonyola. Tusobola kumiitinga tuga tugenda kwokya nnyama nga bwe tunywamu naye ng'omulaba tuli mu kwogera ku ki nga bwe tuteme empenda tukoze tutya okwenunula kubanga abasajja ensi bagitutte. Abasajja ensi bagitutte mulaba tuli mu lockdown. Bannayuganda balaba loko gye balimu ne famire z'abasalimu sale baziri mu kuwasa embaga muziraba.
Mwabalabye baganda ba Museveni batotanga bawaka miliyoni Range Rover babadde mu bbala nga bo bali mukola ki naye nga abantu abala bali mu lockdown bali mayumba babasibiddeyo dda mutegera baganda bange kati bano abasajja ekyo kye batufuula ate ensonga lwaki tuli bwe tuti nti tukkiriza dictator tasobola kubaawo nga mwe baafuga temukkiriza our problem nti ffe tukkiriza naye goyinza okuŋa nti ffe tuli bagezi banaye njagala tubeere basajja bagundi mwe tunuulire ffe nanga bwe tuli wano ffe abasajja abagezi ne tukkiriza abasajja abalaalo abatini bwe bati ne batwalako ensi yaffe ne batwala ebyabugagga bye tulina ffe abasajja abalina ne oiro ffe tulina okuba wano nga tulina zi companies ezitransporting amafuta mu nsi yaffe tulina okuba nga tulina companies ezikola enguudo tulina okuba nga tuli ku ground nga tuli basajja abasuubuzi Uganda y'emu ku nsi ezisingamu abasuubuzi ku planet Earth mwena mukimanyi naye tunuli ensi yaffe bweri mutuli ensi yaffe bwefaanana tuleme okubeera comfortable ku ggwanga baganda bange temubeera comfortable tobeera comfortable bw'obanga g'olidde Uganda wali atalidde bw'obanga g'onywedde Uganda wali atanywedde baganda bange abantu baffe enjala ekiri eyo mu north bassa abaana basibye abaana bemutalabako na ku TV baganda bange njagala muddeyo nga mukitegedde nti olwaleero tulina obudde butono nnyo kubanga buli wetuwa Museveni obudde yeeyongera okwenyweza. Secondly, there is no monopoly about the struggle strategy. There is no monopoly over liberation strategy. Ekyo kyonna gwe kyowulira ng'osobola okukikola teweebuuza buli kintu kyonna kyolaba ng'osobola okikikola ki teweebuuza baganda bange mujje tulwanire eggwanga lyaffe. Nze Uganda ngirowoozaako okuva ku makya paka kiro paka ku makya kubanga mbeera wano neŋŋaana naye bano abasajja omusajja oyo Mandela nze inspiring nnyo omusajja oyo yali looya nga y'omu ku balooya abaddugavu bokka wano mu Johannesburg naye looya oyo yasalawo n'agaana naye nze obwalooya bunyamba kiyadde abantu bansasula kanwanirire ki kanwanirire eggwanga lyange baganda bange muddeyo bulungi mwebale kujja Mukama abatambuze bulungi tulwanire eggwanga lyaffe. People power! Our power! Our power! People power! People power! Our power! Our power! People power! Ngaluwedde tuliyambale ngule tuliyambale ngule tuliyambale ngule olutalo ngaluwedde tuliyambale ngule. Eno kundi Josembe badde okwata video badde ku live bamanya okwata video eno yange nze mbagambe tugoddirira pulezidenti waffe gwagenda obawa dulinki banywe bano
Mulongo Mafikenge.